Okuva abaka nga bakulembeddwa omubaka w'Emiyaga Theresa Kikubo baatandika okukungaanya emikono okujja mubaka misana Paalamenti obwesige abagabana ssente akawumbi kamu obukadde 7. Kyokka wabadde ebigambo bingi biyitiŋŋana ng'omuli okubanga abaka bennyini bye bayisa ssente zino olwaera akuyeddwa olwa gavumenti mu Paalamenti Joyce Ennyonyi nga asinze mukulala bannamawulire agamba nti bo ng'abaka ne Paalamenti tebayisanga ku nsimbi zino ezaweebwa abakulu ng'akasiimo. Ssennyonyi agamba nti abo bonna aboga nti Paalamenti yayisa ssente zino akawumbi kamu obukadde 7 Chovuka kafunti baise nsimbi zino bati asize nakubiza abakabanne abatanateekako mikono okwangu okuteekako Paalamenti ziyisangako botunulira Ministry of Police Statement notunulira Committee ya Legal and Parliamentary Affairs Committee evunanyizibwa ku Parliamentary Commission nulabane budget yayisibwa temuli kintu nti akawumbi akamu mu milioni olusanvu okugenda ku bantu abo abana tekiriimu. Era challenging omuntu yenna agamba nti Paalamenti yaziyisa atulage zayisibwa mu kiwandiiko ki debate yali ddi twavi debating akoddi onagamba nti abalina okufuna akasiimu ng'abaliko basipiika amemeka omukulembeze eggwanga n'abalala ebyo byateesebwako era ziri mu mateeka era kye muvudde mulaba abaali basipiika bafuna emmotoka n'ebirala newankubadde ffe abamu twakiwakanya natugamba naye sookoleke abantu bano abamu kati ng'oweekitiibwa Ssekandi yali vice president yali speaker yali deputy speaker naye atafuna benefits za offices ezo zonna kikyamu so tulina ebintu bingi bitwawakanya naye at least kyayita omuntu waba akiwolereza agamba Paalamenti yakiyisa newankubadde twakiwakanya zino zo ssente zina akawumbi akamu mu milioni olusanvu zaayitawa era ku hansard ani asobola okujjayo hansard titwateesa ku nsonga zino. Mu ngeri emu ku lukunala ssabbiiti eno omukulembeze w'eggwanga Genuwe Kaguta Museveni agenda kwogerako eri eggwanga ku nsonga ez'enjawulo mu kiyitwa State of the Nation Address Ennyonyi agamba nti siba kulinnya kkoolo kubanga pulezidenti ensonga z'anaayogera era ne mbali eyange ennaku z'omwezi 13 siba kulinnyayo ku lw'ensonga nti ebbali y'omwaka 2022-2025 yayisa mu ngeri y'amankwetu ng'omuntu wa bulijjo tanunuliddwa. Abannayuganda ze bansuubira okwogerako tazoogerako Adamu Store ate mu 1986 nga tuyingirawo n'ebirala n'ebirala mu kifo ky'okwogera ku nsonga ez'enkizo eziruma bannayuganda obulyake okutulugunya abantu kubaliisa akakanja ne babawamba ne babasiba eyo ne batwala egyo bitategeerekeka naki ensonga enkulu ensonga ez'obuweereza zabalina okwogerako etasookerako bibeera ng'ebyolusaagiriro kakati ffe tugamba nti nedda kikugenda kuwerekera nga just oli muzannyo. Ssennyonyi era awakanyiza ekya Paalamenti okuteeza ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'agamba nti kino kyakulonda ssente ya miwa musolo nga n'olukiiko olwayisa ekiteeso kino mwalina okutuula gye tiyayitibwa. Ssennyonyi agamba nti kye baagala si kutambuza Paalamenti wabula Paalamenti kutunulira ku nsonga eziruma munnayuganda. Balaba ababaka bonna bombi na bombi zo zivudde wa yekyo kyetaagisa kubanga abantu kye baagala tiwe tuba tutudde wano mu Paalamenti tuteese ku nsonga ezibaluma baagala ddagala malwaliro gaabwe baagala nguudo baagala amasomero baagala buweereza kye baagala naye ate kaakati abantu abatusuubira nti twalibadde tukendeeza ku nsaasaanya yaffe ate tujongerako bwongezi obuolya mu kintu ekiteetaagisa.